Touch where you feel the pain right now. And just in case you have any other prayer request, stand up and throw your hands in the air and mention what your petition is before God. Katonda gwo mutukuvu, Lord Holy One, kitaffe gwatagwawo, the everlasting Father, Mukama gwo w'amaanyi, the mighty one, Katonda gwo yatweyanjulira, the one who introduced himself to Mukama us, gwo yatusasira who obusaasizi, just had compassion on for okubeera abaana bo, for us to be your ate children, n'omala n'otufuula abaweereza and you made us your ministers. Sabo nzija mu maaso g'omukadde I kano come before you right now ku lw'abantu abo bayimiridde, for these people standing abali up mu maka gaabwe, in their homes, abalala bali ku ndiri mu bitanda, some they are on their abalala beds, bali mu malwaliro, some they are bedridden, bakuttewo bali mu kusaawa they are eno. touching whatever they feel the Nsaba pain. gwe Mukama wange Yesu, Lord, I pray you, my Lord amaanyi Jesus, go, your power, amaanyi go, your power, amaanyi go, your power agakuzuukiza that raised you from the dead, okuva mu bafu, from the dead, leka gakakkane emibiri gyabwe, let it exercise gakome their ku bulamu power, bwabwe, descend in their ababadde power, abalwadde, and touch those sick. era ndagira I command buli them, ndwadde yonna every sickness, ebadde ku mubiri gwo, and infirmity in your ebadde body, mu musaayi gwo, in your blood, ebadde mu binywa, infirmity in your ebadde joints, mu magulu, in your ndwadde feet, ezikwata mu lubuto, in the belly, ezikwata mu nabaana, in the stomach, ebizimbe in bitula the mu womb, nabaana, in the tumors, ezitula mu nseke, the tumors, endwadde in the ezitula mu tumors, nsigo, in the tubes, mu linnya lya Yesu in the Omunazaalesi, kidneys, in the name of Jesus, ndagira I command emizimu egibadde emabega the w'endwadde, demons behind us, faayo! get out, Genda mu nsenyi Get out! mu linnya lya Yesu. Olaba omukazi oyo Lose their nange life. fuluma omugongo gwe, Get out of your gwabadde body. yalwala You omugongo, are sick of the kulangirako back. okuwonyezebwa, I command healing. kulangira okuwonyezebwa, I command abadde healing. yalwala olubuto, You are sick of the ayalwala back. omugongo, You are stomach. ayalwala mu kiwanga, And the ayalwala scalp. pressure, Sick of alwala pressure. sickle cells, Sick of sickle alwala cells. cancer, Sick of ayalwala cancer. asthma, Sick of alwala asthma. pressure, Sick of ndagira pressure. endwadde I ekubaddeko, command every sickness. kusaawe Loose. era ndagira Command mu you. linnya lya Yesu oli name muzimu of Jesus, every okubadde demon ku bulamu bwo, on your life. mulagidde okuta, Command ne loose. bwe liba ddogo Even witchcraft, nga baalisindika, which was sent to liragira you. okuta Command loose. kusaawe ne mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Sikukulula emmindi zonna I uproot ze all baakufuuyira, the windpipes, eddogo lye all baakusindikira, the witchcraft lubaala statue, yakwekwata, all the mu demons linnya of lya the Yesu Omunazaalesi, in the name of Jesus. ndagira I command them. amaanyi gonna ga Setaani Every powers of the agabadde devil ku bulamu bwo upon your life. gamenyekemenyeke, Be broken. gamenyekemenyeke Be broken. ku ssaawa eno. At this moment, Nangidde okuwonyezebwa I command healing okuva ku mutwe gwo, from your head, mu kifuba kyo, in your chest, mu mugongo gwo, in your back, mu lubuto lwo, in your stomach. tola okuwonyezebwa, Take healing. wonyezebwe essaawa Receive your eno, healing. amagulu go gawonyezebwe, Receive your ekifuba healing. kiwonyezebwe, Receive your healing. omugongo guwonyezebwe, Receive your healing. omutwe guwonyezebwe, Receive your healing. mu linnya lya Yesu Omunazaalesi, In the name of Jesus Christ. omusaayi gwo guwonyezebwe, May your blood be healed. sumululwa, Be delivered. sumululwa, Be delivered. sumululwa, Be set free. sumululwa, Set free. sumululwa, Take your freedom. teebwa, Loose. wonyezebwa Be healed. ku ssaawa eno, At this moment. mu linnya lya Yesu. Jesus' name. Era ayi Mukama, And Lord, ndeeta n'abalina ebyetaago ebirala byonna, I present all the people with their prayer requests. bawulire Mukama nga babyanjula, Hear them as they present themselves to ebimu you. bikwata ku maka Some are gaabwe, concerning their homes, ebirala bikwata ku bufumbo bwabwe, others concerning their ebirala biri marriages, ku baami baabwe, others concerning their ebirala husbands, bikwata ku bakyala baabwe, others concerning their ebirala biri children ku baana baabwe. and their wives, Wulira Lord. ayi Mukama, Hear them, O ebirala God. bya mirimu gyabwe, Hear them, O ebirala God. bya bulamu bwabwe, Others concerning their life. kwegayirira Mukama, I beseech you, abamu Lord. balina misango mu kooti, Some have cases in kwegayiridde courts. taata, I beseech you, wulira Lord. ensonga ya buli musajja, Hear their wulira cases. ensonga ya buli musajja, Hear their cause, eyo Lord. gy'ayanjula mu maaso go, Presenting eyo to you. gy'aleeta mu maaso go. They are presenting Ayi to you. Mukama, Lord. gwe nsaba bulijjo n'ompulira, The one I pray gwe always mpulira and bulijjo hear. bwe nsaba, Who answers in every nkwegayiridde, prayer. I beseech naye kulu you. n'ompulira, Even this time ku hear me. lw'omukazi oyo, Want to naye hear kulu them. n'ompulira, Hear me, ku Lord. lw'omusajja On oyo, behalf naye of kulu my man. n'ompulira, Hear me ku today. lw'omulenzi oyo, On behalf naye of kulu my boy. n'ompulira, Hear me ku tonight. lw'omukadde oyo, On behalf mu of linnya lya elderly. Yesu Omunazaalesi. In the name of Jesus, Taata, Lord. wulira abali mu kibuga, Hear those in wulira the abali mu city. kyalo, Hear those in wulira the abali mu country. Uganda, Hear those in wulira abali Uganda. ebweru wa Hear Uganda, those in the wulira diaspora. abalokole Hear those who are born n'abatali again. balokole And those bawulire. who are not born Taata again. saasira, Lord, have taata mercy. kimukolere, Lord, do it golola well. omukono gwo gukikola. Raise your hand and Mukama do it. nkwegayirira, I beseech you, Lord. amaanyi go May your power, Yesu Omunazaalesi Jesus Christ, agakuzuukiza which rose you from the okuva mu dead, bafu from the dead, gakome Lord. ku bulamu bw'omukazi Touch that woman. taata gakituukirize. Oh, to Ekyo fulfill it. kyasabye Whatever they leka pray, kyosabye whatever you Mukama pray, akituukirize. the Lord fulfill Leka it. kyosabye The Lord do it. okiweebwe, And be happy. leka May you kyosabye receive tunywere, your prayer. leka kyosabye Whatever you kitambule pray, nga kijja may gy'oli, it just leka rise. kyosabye Whatever you pray, Katonda may akituukirize. it come to Mukama you. akinyweze May the Lord mu establish linnya it. lya Yesu. In the name of Kubira Jesus. Yesu mu ngalo ng'omwebaza. Clap for Jesus wherever you Tandika are. okyebaliza Mukama. Thank the Lord, thank the Tandika Lord. okyebaliza Mukama. Thank the Lord. Tandika okyebaliza Mukama. thanks to the Genda Lord. maaso okyebalize. Give thanks to the Genda Lord. maaso okyebalize. Give thanks to the Weebale Lord. Mukama akikola. Give thanks to the Weebaze Lord. Mukama akireeta. Thank him because he's Weebale doing it. Mukama taata. He's performing Weebale it. kuba okimukolera omukazi Thank you oyo. because you're Okikolera performing it. omusajja oyo. Performing that Okikolera man. omulenzi oyo. Performing that Okikolera woman. omuwala oyo. Performing that Taata girl. weebale. Thank you, Taata Lord. weebale. Thank you, Jesus.
Jesus. Sebo webale. Thank you, Master. Mulinnya lya Yesu Omunazalesi. In the name of Mukubire Jesus mu ngalo Christ. nga zino nga kuba. Clap for Jesus, clap for Zikubire Jesus. neighbor azuulire. Hey, clap for Zikubire Jesus. neighbor azuulire. Clap the neighbor and Mu linnya listen to lya me. Yesu In Omunazalesi. Jesus' name.